Timu ya Masavu FC yaisemwa okuzanyira mu liigi egwange AZAM Uganda Premier League season ejja ng'ekulembedde ekibinja kya Renzori ate nga ne Maroons FC yaisemwa oluvannyuma lw'okulembera ekibinja kya Elgon kati Enkya ku kisaawe kya Wankulukuku timu nnya ze zigenda okubanga zirwanira ekifo ekimu ekisembayo okweza omuwendo gwa timu esatu ezirina okusikira timu esatu ezigenda okusalibwako mu AZAM Uganda Premier League season eno Ndeje University yamalidde mu kifo kya kubiri mu kibinja kya Elgon yakutunka n'embalala City yamalidde mu kifo ekyokusatu mu kibinja kya Renzori nga bano bagenda okusooka mu sike kusawa munane zemisana amaso ga kubera ku mtende Richard Makumbya ina record yokuleta timu nyingi mu liigi ya supa nga ziri timu 11 nga kati atunolido kuingiza timu ya Bala City mu liigi gwanga ya supa season eja mpira gwencha gulinge mpira emirala jonna kubanze sirina mpira munene sirina mpira mtono kubanga buli ro underminding opponent obera competitor mubi so teams zija equally the same era tuza approaching equally the same they are all strong tetuinagwe tugamba anti ono munafu obwoli wa amanyi oluvanyuma kusawa kumyezole gulo kira United ya maride mchifecho kusatu mchibinja cha Elgon ya kweligane sina GFC ya maride mchifecho kubiri mchibinja cha Renzori hapa cha United eno yesizoni ya wesose muligi ya FUFA Big League wabulanga basubira anti bayina obusobozo kuingira muligi ya supa eranga besunga kuangula mklabi ya sina GFC lunako lwencha mpira kutubwete kekete abalenzi bali bulungi management etuwadde ebyetaagisa okuteekateeka team era team tujitesetese bulungi ebbanga lino erisembyeyo tubadde tusinga kutunuulira lugoba lwaffe oluteebi tuluwawudde bulungi era nkakasa nti ekyetaagisa kyonna tukikoze okwetegekerwa mpiro Haita wakati wa ndeje nembara site nchia. Wamuna nabaiseo wakati wa chia United Nesina wakwesogoza nyulu waka marizo lujio kubao kusande kuchisawe chechumeche Wankulukuku. Okusawe timu yokusatu. Inaza njira muligi ya super season ija. Wakwega takuma Masavu FC ne Maroons FC. Heza itaweda.